bana maulire mu mu speculating anyo nze ndi wano ku KCC era nange nabye kanze bwe kanzi nti ndi mu VIPERS babikubye ku social media nera ngo musambi ali focus ebitebinza kunzija kumulamwa ntunulide kuwangulira timu yange kakungulu cup nakola kyetaagisa ku timu jitwala ku kujija mu group stages tweyongereyo maaso ebyo na era nzero okwogera ne namawulire njogerera no press conference era sitera kuwa budde bannamawulire pozi nga ngoze noogera ne bakama bange ne bakukkiriza nsobole okwogera naawe era tewali munnamawulire yali ayogeddeko nange na nafuna information okuva mu nsi ezo speculations.